naziika kubonera ku mwezi nga mulundi ogusembayo. N'ekintu ky'oyogedde nti Betty abadde yanyigira maama we, yamukola ki ekyo ekyamuleetera okunyigira maama we? Betty alina history nyingi, wabadde awo ebigambo ebimu abadde oluusi erimu abadde abyogeranga ne mu capturingira wakati. Naye Becky ekisooka yanyigira maama we omutaka ku bbaasi n'amusindika gy'atamanyi ate nga mwana muto ku myaka gye. Kuba Becky akunyumiza naye yamutaka ku bbaasi n'amulimbalimba nti gy'ogenda olina kusangayo abazungu abagagga abagenda okuweerera bakutwale mu ssomero osome. Naye nasuubiza Becky ebintu nga yamusuubiza ajja bifuna. Naye simanyi lwaki kano takkiriza Becky kufuna bintu ebyo, kuba nga kyandibadde kyandikoze nze kyaninkoledde singa Becky mwebye yamusuubiza. Nze nagamba Becky mwebye yakusuubiza, yamusuubiza njye kusindika ogenda kusangayo abagagga abazungu balina ssente bagenda kuweera alina kutwala mu masomero ogenda kusoma ogenda kuweera bulungi. N'aba ne hope we n'amugiwaka n'amutwala n'amutwala ku bbaasi ya link. Nasula kondakta n'awa Becky ekicupa kya soda kimu bwekiti n'amugamba nti nja kukusa. Becky nga tamanyi agenda okulamu we ng'asigadde kwa bbaasi ng'amusiibula. Ekintu ekyo Becky kyamunyiiza nekisigala ku mutima. Agamba maama n'atajja nakundaba gye yangamba okugenda amuyita okuva olwo teyadda nga teyajja nakumulaba gye yamusindika n'okeera okumwana n'omusindika ali ati ate nga yamusindika nga Becky mulwadde nnyo nga yina sikini yabutuka yenna nga alabika bubi nnyo. Naye maama we ebintu ebimu ku byanyiiza Becky. Then n'ekirala Becky ndowooza maama we nga bumanyi abakyala yafumbirwa mu maka amalala ndowooza nga bw'ono ofumbirwa n'ojja n'omwana omulwadde. Becky yalinga tortured nnyo gye yagenda nga ne maama we. Omusajja yangamba juzi omusajja yankubisanga wayoyo baganda ba maama bankolanga byonna byonna. Story ya Becky mpanvu ate eri so hurting. So bw'ogiwuliriza yonna ebadde eka byamazigi era ng'eruma. Ebiseera ebisinga mbadde postinga about Becky naye nga ebintu ebimu siipostinga baba bibadde bikwasa ennaku nga biruma nnyo omwana omuto ng'oyo kuba nti yayita mu mbeera ezimu z'olaba nga tezikyasaana oba tezimugwana. So ate okuba nti ate mukama tamulese kubeerawo witnessinga nakuwa bujulizi kyekigenda okusinga okunnuma nze nga nze nti at least bw'abanga Becky yayita mu byayiseemu yandisigaddewo na testifyinga nawo bujulizi nabo n'abantu abamukola bamukola n'abamugambanga nti ogenda kubeera bwoti ndi bwotogenda kuwona togenda kukola bwati Becky yandibaddewo na testifyinga nawo ye yandibaddewo. Ekyo kyeŋŋenda okusigala nze nga neebuuza Katonda nti at least mbeera nsaba Katonda niba Katonda buli kimu okinkoledde kye nkusaba naye nkusaba ekintu kimu ekisembayo ono mwana muleke abeerewo. That's all I wanted. Becky abeerewo sirina kira kyenjagala nga mukama byonna obimpadde famire yange abaana balamu na buli kimu leka Becky abeerewo at least akuweera obujulizi kubanga ekitiibwa tekidda gye ndi kidda eri Katonda. So kyonna kyonna ekyandibaddewo Katonda yabaatwala that glory anona si nze ng'omuntu. So nasaba Katonda naye nga bwe ŋŋambire tusaana kwemulugunya namukweshoninga e Katonda asigala e Katonda. So nze nagambye kamwebaze nga bwe wagamba nti mu buli mbeera munneebaze era mu buli mbeera ebaze Katonda. So yadde mbeere nagikyaddewo nze ngenda mwebaza nga nze nti kyonna kyonna n'okuleka Becky n'abeerawo kakaba nkaabaddewo n'ekitiibwa kimuddire. Maama we amawulire agafunye? Maama we amawulire amawulire agafunye bambadde siina kontakiti zonna eri maama we. So ngenda kugezaako kunoonya eri omuntu omu eri ankubiddeko amanyi maama we. So wanaba amufunye njagezaako okufuna. Ebbanga ly'omaze naye kitegeeza ne taata w'omwana ono abadde takukubirangako? Siina communication eriva ba parents ba mwana ono yonna yadde n'omugwe nagezaako yali maama we ne maama we nga bwe yakugamba nti akozesa ssimu ya muntu. So ngezaako mutunoonya ba namugamba twayogera ne maama we namugamba namugamba nti jangu nafunye omwana mwana wo nti ye namugamba kirungi mwaka temanyi kyoba okola nagulawo omusango ku poliisi ne mbaga nafuna omwana ono bwe namusaana n'omukadde oyo ne mugamba sinza ku taking responsibility ya mwana gwe sinaako nnyo background kangende ku poliisi to reporting nagulawo poliisi ebome foot patrol era fayiri ya Becky jeri nga mbagambye embeera y'omwana nga gye namufunamu na buli kimu. So I had to do that okwe protecting on my side balimega manti no mwana mchamsa to open up that case police station above my foot patrol that is something like kamagumune nechi to magega. So that case was open. So mushana namugamba ne mukaa jangu na echo ogenda okumanya nti ogenda ku meeting tugenda ku police ogamenti gwe mama wo mwana then we oveyo
polisi yona kine esala okola nemitendera subwe namugamba ekyo natya namugamba nze nganze sikwina ku buzibu nakaba nti saina sente nali siri mu mbeera nnungi munansonyi wa omwana ono muto yakubaasi nange nali sina kyakikolera omwana yandwalirira simi badde bwalwadde biki nkatinga kati saa zino nganze sina kinyinza kukola naye ku polisi tugendeyo waliyo ofisi ekola ku ekyo ojjabbi kwasaganyizeeyo naye ndowooza yatya essimu naagijjako kubanga nalisemba kwogerako yali simu ya muvubuka oyo gwe yali akozesa yali musaike kufaana ebyomutana nemugakusindi kufaana ebyamuwala wo mulabe nga bwafaana ne musindika ebifaananyi ku WhatsApp simu ya muvubuka oyo nemugaa bisana nyi bikusindikidde uyo mulabe naye nga okusooka ndowooza lwaki yali asooka neyeegaana obulwadde namugamba bika eno badde basiriimu neyeekangambo tekisoboka akufuna atya nemugamba nnya bwekyotegeeza namala mulemerako nnyo naleka ad meeting n'agamba kale kituufu ngati ekyo kyekireese omwana okubeera mu mbeera niweegaana obulekyeza omwana muli naye nga rayita okuba nti najjanjayibwa ng'akyali olwensonga weegaana obulwadde kubanga gwekyali muwala muto okyayagala ki bakulaba naye ate kyaffekitinga era kikosa omwana naye nebwe nkaba ngambye nti byonna bya katonda ziba ntegeka ze natunaatera okumaliriza challenge ki eza maani z'oyiseemu ng'olina ebeki ono ng'omulabirira nizo gamba challenges zo nyingi kibadde kiri so challenging oba n'omulwadde nga wo nga mwana wo oba muntu wa mu nyumba n'omujjayo ku mawiki emu muliranga tokyasobola kutamye kubanga obusobozi bukuweddeko beke badde nga tantama nga sikowa badde nga simanya busobozi gye buva kubanga mazima gali nti emikwano gya beke emingi beke alina abantu abaziba jja mu bulamu bwe naye nga bajja mu moment zempuliranga nze nemereddwa nkoye ne bajjawo aina gwaita brother mwaita mwai Mugisha Robert aina oyo madam Caritas bade nakyagezaako mukolera ku NBS madam nawo maina mukwano mingi gisinza kumenya mugomu abafibi aba TikTok mikwano gya TikTok bambi abadde nga bagwereza sukali omugati biki kubanga baking abo mulaba olunaku ekitone ennyo nga mwenzo okuspending emitwalo etaano on a daily basis ekitone ennyo nga temugenze mu emergencies kwesa machine ya oxygen najigule waka wano era nebazo mwami era SB4 media ya nyambo gula machine era bakadde kumpi kusatu ogaseka oxygen siri ne mpavu kamuchi nana ebintu binagula okudde waka nga biri bakadde nga 10 okusetting up aka mini hospital waka aba mini clinic waka neyo najali mikwano so time yatuka nga si asola giving up on Becky kubanga emikwano gye gibadde nga ebweru eyo nga bagala okumanya ali atya alidde ki akoze ki so challenges zibadde nyingi but I've been able to manage them singa nze ng'omuntu naye era abantu bade bankubiranga amasino bambuuza naye gwe kikola otya oyina famiry oyina biki newerekereza n'obeerawo ku oyo omwana gw'otamanyi kikola nebaga nange simanyi bwe nkikola naye sinze n'ekisa kya Katonda because I know me I couldn't do it nze ng'omuntu sisobola kuto tulemwa okwefaako n'okulabiranga abantu then atokufa ku muntu gw'otalinaako kakwate so nganza omuntu tekisoba naye nadenga ngamba nti kisa kya Katonda kyekinsobozesezza nembyokuba nti mbadde mulambo Becky for that long okujjako kyeneebuuza lwaki God chose me to go through that and then take Becky away ebintu kyekibadde kinnumye omuntu eddakikeeziweddekaawo ngamba oke fine atunaye nondo okubeera mu bulamu bw'omwana naye ati lwaki for this period of time namutwala lwaki tamulese and then at least nange nendaba ku mwana oyo ng'akuze ng'avuddemu omuntu ng'alina kyakola oba afuuse dokita oba afuuse eki nange ne ngamba emyaka ebiri gye namala nga nkola bwe nti nsula wansi ne Becky nkola bwe nti sitambula mbeera ku 24/7 at least kino kyenfunyeemu naye nga bwe ngambye nti Katonda ebibye tolikweshoninga Katonda asigala Katonda so